Well, mauli ga chikanga bwa mauli ga ntisa nyo chana kunyo ti muganda afejeno katumba mara ya funyo bulumbaganyi kusoka twe baza katonda ti obulambwe yasobodo kusuma tukana bo chana ku nti manyi na femo alawe no mugoba motoka balusude makaba naye bulumbaganyi buno febongera okutulaga obuzibu obuli mugwanga era bongera okututangaza amaaso nti ensi bwe bekulembebwa bubi, ensi bwe beramu omuvuyo, ensi bwe beramu obuta enfuga etali ya mateeka, tekiba kya bulabe eri bantu ba bulijjo bokka, wabula n'abo abaamaanyi nabo baba mu bulabe, kwega nti tewali ali seefu, tewali ali bulungi, paka nga buli munnayuganda ali seefu. Obulumbaganyi buno obanga bukoleddwa ku muntu ali ku level ku lanka ya Jeno Edward Katumba Wamala n'ebitiibwa bye n'obukuumi bw'abalina omuntu wa bulijjo ono atalina bakuumi oyinza musigira kifaananyi kiri ku byokwerinda byenga omuntu okusinziira ku ggwanga bwe litambula. Well, omuntu wa bulijjo newankubadde osabye musigira ekifaananyi naye ekifaananyi kyo bakiraba mu kiwamba bantu bakiraba mu ttemu erigenda maaso bulijjo lwakuba bituuka ku bantu ba bulijjo naye era n'obulumbaganyi obugenda maaso kubebitibwa mu ggwanga tebwakatandika ozoolaba obulumbaganyi bwatuuka Kaweesa bwatuuka ku Kirumira bwatuuka ku Abiriga bwatuuka ku Johan Kagezi basheeka abasiraamu n'abalala bangi nnyo ekyennaku nti tewabadde ripooti ekyo nno kikulaga nti ebitongole byaffe ebikumaddembe oba ebirina okubanga bikumaddembe tebifudde ku security tebifudde ku byakwerinda by'abantu wabula ate bebifudde mu kunyigiriza abantu na kusirisa amaloboozi ag'emulugunya kw'ebyo bitagenda bulungi maaso mu ggwanga ekyo kyengero tulaga ngera bwe nkugambye nti fenafena tetuli seefu. Tuyanziza nnyo okuleka nga olina kewandyagadde okwongerako kati nnyo sekendizi nga zizo kenandyagadde just okutangaza bannayuganda nti embeera eno okutereera nga ebitongole bikoze emirimu gyabyo ekitongole kikuumaddembe ne kiba nga kikuumaddembe ne kiba nga tekizannya byabufuzi nga tekitulugunya abantu ne bannayuganda benna okumanya amazima n'okumanya embeera eri mu ggwanga nti waliwo abo abalowooza nti bali seefu ate waliwo abo abatabeera seefu naye nga kyandibadde kirungi fenafena ne tubeera seefu nga bannansi. Tuyanziza nnyo oyo Honorable Robert.